Allahu Akbar. Olwaleero abasiraamu okwetoola ensi yonna bakuziza Idi Aduha ng'eno ekuzibwa mu ngeri y'okwefumiitiriza ku bwetoowaze bwa Nabbi Ibrahim eyali yeewaddeyo okusaddaaka omwana we omu yekka gwe yayina, wabula Katonda n'amuwaamu endiga agikozese nga saddaaka, akabonero akalaga nti abantu tebasaddaakibwa. Eswala ku muzikiti y'ekibuli ekulembeddwamu Abdul Halid Tamusuza ng'eno yeetabiddwamu abakkiriza n'abakungu ab'enjawulo okubadde Loodi Mmeeya wa Kampala Erias Lukwago, amyuka Katikkiro asooka Twaha Kaawaase n'abalala. Obubaka bw'olunaku bwetoolodde ku bintu omuli okukuuma obutonde bw'ensi, okulwanyisa obuli bw'enguzi awatali kutaliza muntu yenna, mpozi n'okwefumiitiriza ku bukulu bwa Idi Aduha. Katonda akolimire omuntu ali enguzi n'oyo agiwa. Kati bw'ojja n'okwata abalidde enguzi ng'ate abaagiwa tobakutte oba tojjanjabye. Ekyafaayo kya Ibrahim, ekyafaayo ky'ennaku zino, kirimu ebyokuyiga bingi abasiraamu bye tulina okuyiga ng'eki gye bwetambula. Nga bw'eri enkola ye n'olunaku olwaleero, Omulangira Kassim Nakibinge akyazizza Abayisiraamu mu maka ge e Kibuli gy'abagabulidde ekijjo kya Idi, era asinzidde wano n'alagira ekitongole kya NEMA kiteekewo obwenkanya nga kisengula abantu abagambibwa okuba nti beesenza mu ntobazi. Tusaba nnyo aba NEMA mubeeremu n'obuntu nga musengula Bannayuganda. Waliwo ebifaananyi by'obadde olaba ku TV n'olowooza nti oba tuli Gaza oba tuli Palestine, nga biroole ebikoona abantu bibajja mu nnyumba. Nsaba nnyo mubeere n'omutima omusaasizi nga mutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe. Kyoba obadde weebase ku mulimu ebbanga lino lyonna kati nga wazze okusenga ogenda kusengula bantu, baweemu akadde balabe gye badda. Ne bw'oba olwanirira butonde, ne bw'oba okwasa mateeka, waliwo gye bayita due process ng'ogoberera naawe amateeka. Sooka bateekeddwa okuba nga baafuna notice emala, ekyo ekitabaddeewo. Ekyokubiri, gavumenti eteekeddwa okuba nga bakolera enteekateeka ey'okubakyusa wa we balagako. NEMA ekitongole kino ekizivunaanyizibwa ku busonge bw'ensi, ekitebe kyabo kiri mu Kampala wano. Kati olwayo babeera nga basobola okubeera nga bamenya mu Kampala wano ng'abantu bazimbye balaba, nga baba NEMA NEMA officials bayitawo buli kiseera ne balaba ng'abantu bazimba, olabira ddala nti bye bakola bya kirema. Omulangira Nakibinge asabye ssaabaduumizi wa poliisi omujja okukola ku bubinja bw'abavubuka obutigomya Bannakampala obwefuddemu koko ensangi zino. Abaasi bya kagaba Allah yebale kusitula, naye manyi nti obuvunaanyizibwa bwo obumanyi okunsinga, naye wojjidde ng'ekibuga Kampala mulimu abalowooza nti be bannannyini kyo bannantagambwako. Bakuba abantu tteke tuyambe olabe ng'ofuna mani power, oleete ekikwekwetomboze ekifaananako ng'ekyawembule ojje bakagwe ensonyi wano mu kibuga Kampala. Peter Serugo, NTV Kusawemu.